Abatuze be Busega bakulembeddwa mu n'abakyala w'ekyalo kino Hajat Katerega agamba nti kasasira asuse nnyo ng'ate ekitundu kyabwe kirimu omugotteko wano wasabidde kampuni eziyola kasasiro okuvaayo mu bwangu ng'ekiwundu tekinnasamba ddagala. Kasasiro muyitirivu nnyo ajjudde twakubadde omulanga era sigwe gusose sigwakubiri tukuba omulanga ekya n'eggulo. Kasasiro gavumenti etuyambe ekyokubiri n'emyala. Emyala gizibikira, emyala tegimala, abantu ne bamazi ne gajja ne gajjula ne gayita mu kasasiro oyo ne kazambi yenna yenna n'ajjira omwo. N'olwekyo essaawa yonna tuli beeraliikirivu kufa obulamu obwaffe n'abaana baffe okulabika nti tweraliikira obulwadde bwa kolera. Tuyisa bubi, enkuba bw'etonnya abantu bamuyiwa myala, atuyingirira enkuba amazzi ne gayingira mu nnyumba emyala gyaziba. Nino obuzibu obwo bw'emyala ne kasasiro. Ate b'abakulembeze b'e Busega kibumbiro zooni e nga bakulembeddwamu kansala w'ekitundu Katumba bategeezezza nti ensonga za kasasiro bazze bazitegeeza b'ekikwatako naye nga tebafa ku muntu wa wansi. Lwaki tezigendayo kujjayo kasasiro mu bantu ng'ate ekyamazima bonna baba ba kitundu kimu ekya Busega bonna baba n'okusoomoozebwa kumu okuli wansi kwe kuli waggulu. Endo za gavumenti tefudde nnyo ku bantu abali eno baffe mmanga kubanga ffe tukosebwa ebintu bingi nnyo. Tubeera eno wammanga ababeera eri waggulu buli ekijja kyonna kyonna kinyigiriza ffe abali eno emmanga. Enkuba bw'etuuka okutonnya enyigiriza ffe abakasasiro bagira bonna bonna abo waggulu bamukasuka eno waffe. Kitususseeko mu kitundu naddala ekyakasasiro agenda mu maaso nga bwe mumulabaawo embwa zisuulibwa kasasiro. Tugezezzaako okuddukirako eri bekikwatako naye tewali watuyamba. Bano bagamba nti ebitongole ebyakwasibwa omulimu gw'okuyoola kasasiro tebagukoze bulungi. Sisi tenakula kimala olw'ensonga nti tulina zi kampani ezaateebwawo nga Nabugabo, Omukirini n'endala. Kampani ezo bwe zaateebwawo ziyambeko okuyoola kasasiro mu bantu naye tugenze okukizuula nga kampani ezo zikola ku main ziyita ku kkubo tezigenda wansi mu bantu eri. Na kampuni wano zetumanye ziyina tenda okwasaganya ensonga ya kasasiro nga Nabugabo naye kirumanga abaana endwadde kati zibasinga okulwala ziviira ddala ku bukyafu obwa kasasiro oyo nga bw'omulaba. Rehema Fugge, amyuka meya we Lubaga Division, asabye abantu bonna okubeera abeegendereza naddala mu nkuba eno efudde mba nti nabo balina enteekateeka ku kasasiro ono nga division. Olaba ng'abantu baffe bajja kutya kasasiro, enteekateeka ya mirundi ng'ebiri, kubanga kisookera ddala abatuuze baffe balina okumanya nti kasasiro ffe ffennyini ffe tumufulumya. Naye njagala okubategeeza nti buli muntu wa kasasiro omulungi namuntayuka mu mbeera kitutaasa endwadde okugeza nga wano mu nkuba nti buli woteeka kasasiro n'otumwejjaako obukyafu obumubaako bugenda ku mmere yaffe tebatuteeseteese obulungi ekivaamu okufuna obulwadde ate obunatwala ssente. Fugera asinzidde wano n'asaba gavumenti okuvaayo okusomesa ku nkola ey'okukuumamu obuyonjo mu bitundu byabwe. Bamuggyamu eby'omugaso ng'abantu abamulina abamufulumya nga tekukyataaga kugamba nti totwalina kiteezi kasasiro nga gwenyininyini amufulumya nga naawe omukuuma nga kalira ka mwana kubanga oba ogenda omufunamu essente. Mu kwogerako n'ab'ekitongole ekivunaanyizibwa mu kuyoola kasasiro mu Lubaga ekya Nabugabo batutegeezezza nti obuzibu bwe basanga amakubo mabi nnyo ne bwe bayiwa kasasiro ekifo kyafunda dda. Kati nno enguudo ezitusa mu bitundu ebyo si nnungi kimala. Nungi ku biseera eby'omusana naye si nnungi ku biseera ebyenkuba. Mu butuufu osanga ekkubo nga n'okwokoma lyawakomeddwamu oluwonko nga terina mmotoka ne mmotoka kino nga tesobola kukola kikuyitawo ate olwozi mu mmotoka eziba zeetisse obuzito bwa kasasiro. Wabula bano bagumizza bannalubaga okubeera abakwatampola n'okukolera awamu nga bwe banaatuukira mu sizoni y'omwaka ogujja nga kasasiro afuuse lugero. Mu fyucya tetuliddamu kubeeranga kizibu nti enkuba eze etwafekitinzeemukko tugenda kubeera nga tulina enteekateeka ng'enkuba ne bw'ebezze terina wekolaki. Omumbejja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukkulumu.